Mwabale kwe kumira kumukutu ogwa Uganda Nevisen ama nyanze sigabamu rishidi. Enambe ya wansi jobo itako funobudro edagari geno kujanja ubrado wa ausas pressure sukari ama nyo nabami kusaidiri umjisimi nga kakini da. Katika akati wali huwa abantu babiri abagenze maso n'okubanga bokewa ate era ne bafu. Babadde bana abagenze maso n'okubanga bajja babbe ebifuluusi by'amatooke. Abatuuze babadde bakoowu era bagenze maso n'okubanga babakwata ne babambaza ebipiira ne bakoleza omuliro era ne basirika. Nonno waliwo omu kubatuuze yageze maso n'okubanga agamba nti ye baakamaliriza okumubbako pikipiki. Kati bagenze maso n'okubanga batwalira amateeka mu ngalo bano babbye ebifuluusi by'amatooke ndowooza buli ttooke liringa ku 20,000. Olya bulungi nnyo. Kati ettooke nirigenda mu maso n'okubeera nga likookyesa ne likussa. Nonno bagamba nti ennaku z'omubbi zibeeraana kati ne bano eno atebasobodde kubanga basimattuka era poliisi yasanze kiwedde. Yasanze bano eno bamaze dda okufuuka ebisiriiza. Babadde tebakyalina kye bataasa olw'ensonga nti abatuuze nabo babadde bamaze okwemulula. Kati defense w'ekyalo kino amanyikiddwa nga Waswa Kizito yagambye nti nno emirambo gino ebiri bagenze maso n'okubanga bagitwala mu ggwanika emulago ate era beeyongere okugyekebejja n'okunoonyereza kutandikira awo. Bannange kibi nnyo okutwalira amateeka mu ngalo. Okutta omuntu asi ye solution. Ndowooza amateeka era gabeera galina okulamula. Lwakuba ate abatuuze ekibasobera kibeera kimu nti ababbi ababeera babatigomya babagenda mu maaso n'okubanga babawaaba ku poliisi ate bagenda mu maaso n'okubanga babayimbula. Kati ne weesanga ng'omuntu gw'owaawaabidde omwezi oguwedde ogw'ekkumi n'ogumu mu gw'ekkumi n'ebiri ng'ali bweru ataziemu okubatigomya. Kati oluusi bagenda mu maaso n'okubanga batwalira amateeka mu ngalo nga bagamba gwe tukwatako gwe tutta kale tulabe oba banaddamu okubanga babba. Kiregeeza nti gwe Bokyeza tagenda kuddamu kubba aba afudde aba aweddewo. Bannange ekintu ekyo kiba kibi nnyo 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 eky'okubba. Mulekerawo okubba bajja kubookya. Okwokya si kirungi naye ate n'okubba si kirungi. Abantu mukere ku makya munoonye emirimu mugende mukole. Ne bw'oba ng'ofuna omutwalo gumu n'oba ofuna 15,000 kola. Ojja kwerandiza mpola mpola tosobola okubanga ofuna ekisingawo. Naye buli wonaayagala okufuna eby'obwereere n'obulamu bwo bujja kugendera bwereere. Mu butuufu toyinza kukola mulimu nga buli kaseera obeera mu kurisikinga bulamu bwo. Bano nno badde bagenda mu maaso n'okubanga bayingira ensiku z'abantu ne bajjayo amatooke ne bagawanula. Omuntu ekitooke akirindidde omwaka mulamba asobole okuggyako enkota y'ettooke gy'anaatunda ogumu ekitundu oli avudde eri ye aliyunjiza ku bwereere. So ababiri badduse naye ababiri abatuuze bagenze maaso n'okubanga babookya. Kati nga tugenzeeko aside ze ye Mukono yabadde ssaawa emu ey'okumakya abatuuze nabagenda maaso n'okubanga bagwikiriza ku mulambo gw'omusajja atanategeerekeka amannya ge naye nga mu nfaanana yabadde alaga ali wakati w'emyaka 5 n'emyaka 6. Kati nonno bageze maaso n'okubanga abatuuze abakedde ku makya bamugwako ne beebuuza ate ono yabadde abagamidde wakati w'omwala era wano eno mu katale ka Kame Valley we bageze maaso n'okubanga ne bamusisinkana. Nonno omwala guno eno guli awo Kavule Kayunga Road ekkubo ly'olabeera eridde e Kampala awo weguli era bagenze maaso n'okubanga bamunyululayo mu mazzi. Kati kansala w'ekitundu kino amanyikiddwa nga Twaha Nsubuga yagambye nti bagenda maaso n'okubanga bazimba luno oluguudo ne bateekamu ebigoma naye ekyamazima tebyaggwa.
omulimu baguleka mu bbanga tebabibikka. Kakiteberezebwa okuba nti omusajja ono eyagudde mu mwala guno eno yabadde agezaako okubuuka agusale. Naye mu kugezaako okugusala, bambi teyasobodde kubanga asomoka, yaguguddemu. Ate nga omanyi nti munnange omuntu oba tomanyi kuwuga, naye era n'oba omanyi okuwugagana amazzi agabeera gatambula ebiseera ebisinga kibeera kizibu nnyo okugawugiramu. Yeekanze alwanyeeko ky'alwana n'anywa ganywedde, okakana nga gamusinziza amaanyi ate era ne gamukulukusa. Kale bw'oba onoonya omuntu wo ng'ali mu bitundu ebyo ng'atemera mu gy'obukulu 5 ku 6, faayo onoonyereze olabe oba y'oyo omwami amazzi gwe gagenze mu maaso n'okuba nga gatwala. Kale nze sigawa mu regime.